Congratulations Noop, congratulations Elias Luimbazi Nalukola, congratulations Futu Soldiers, congratulations Ugandans, congratulations His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. And this is my observation upon this election. Kino kyendabye, my analysis yeno. Eri abo bonna abanoonya okweyagaliza ebifo, please and please, tukyalina ekyokukola mu Uganda. Bwe kiba nti abasajja bano basobola okujja e Kawempe mu Kampala ne boonoona polling stations 15 ne bayiwa mamba ne bakuba bannamawulire nga tebalina kubalaga ne bayuza buli kintu kyonna, tebakomye ku ekyo ne bakwata, ngenda kuteerako DR form ogirabe, ne bakwata DR form eyampereerwe primary school ebaddeko nga NRM efunye obululu 39 ne bamuwa obululu 7, awalala ne bamuwa 45, awalala ne bamuwa 4, awalala 32. Na wano mu Kampala omutima gw'eggwanga Uganda, bino bintu si byakweyagaliza bifo. Tuve mu kugamba nti nno tulina okutunuulira kubanga ndabye abantu bangi then kati nzize. My friend, Nalukola afunye obululu omutwalo gumu mu 7 mu 764, oli naafuna obululu 8, asinze obululu nga 9. Naye abalonzi ababadde balonze babadde mu kitone nnyo, babadde emitwalo. Nalukola badde alina ofuna emitwalo nga 3, ekitone nnyo. Polling station ez'Owambogo ze boonoonye n'awalala, kubanga gundi returning officer yennyini yakyogedde nti polling stations 15 tezikomyewo. Bwe kibanga ekyo bakikola mu Kampala, nkusaba gwe anoonya ebifo, my friend, akalulu ka 226 muliro. Twetaaga okubeeramu, twetaaga okubaako kye tukola. Otherwise eno ebadde ettabaaza etumulisiza gye tulaga. Bantu bameka abali mu makomera? Bantu bameka abamenyesa amagulu? Bantu bameka amaaso gaabwe nga tegalaba? Just akalulu ka myezi 7. Tambuza vidiyo eno etuuke ku oyo munnabyabufuzi anoonya ekifo kati essaawa zino. Omugambe bwe budde bw'okweyagaliza ekifo. Ye abange, ebifo ebyo bigasa ki? Okay? Si kibi, naye ebifo ebyo bye mukayanira bigasa ki? Kubanga bwe mubifuna tufunamu, weeru bwe tuba tufunamu obikozesezza otya? Kubanga omuntu agamba nti okufa n'obutanyagwa nze njagala ekifo ekyo, nga n'abamu bali mu bifo myaka egi bisanja ebi 3. Kakati kyekiseera tukyuse obuwufu. Pulezidenti Kyagulanyi musooke nga kyetuyisa joint abakoze joint ya change, United Forces of Change, musooke mwebuuze tugasibwa ki mu bifo? Ebifo bino bwe tuba tukikuwadde kituyamba ki? Kubanga olwaleero ekya Ssenyonyi nkirabye omugaso gwakyo. Okay? Ekya Sserunjogi nkirabye, n'abalala bensobodde okulaba. Ekifo ekyo munnansi akifunamu ki ng'ovudde ku bibyo by'okwegaggawaza? Akalulu mukalabye, kabadde Kampala, tekabadde Kabulamayido, tekabadde waffe Raakaayi. Kati tunuulira omwana we Raakaayi, ddala agenda kulonda opposition ne bw'aba ajagala. Obanga wane Kampala
owali kamera y'ensi yonna ekyo kibaddewo. Kati bwe buwufu essaawa zino emyezi gino egisigadde tufokasinga okutunuulira mu kyalo ng'emmundu emu bw'eti esobola obbaddusa. Tubazzizaamu tutya amaanyi? Tukoze tutya? Ne bw'abanga si muntu wabula kombati ne batuuni eyinza obbaddusa. Abaana ba wano babadde waggulu mu miti, babadde mu mizigiti, babadde mu bimasomero nga kamera zitunuddewo, naye era abasajja basigadde babikola. N'oleeta dialafomu ng'eriko olubululu 7 wano Empereerwe 7 nga wafunye 39 Lwashameire tagenda kujjayo bukadde na bukadde. Bano abasajja tebawangulangako kalulu. Bakozesa intimidation, bakozesa bubbi n'ekibuli. Nakati katono balangire kubanga obwedda bali mu calculations ne balabye kanji. Bakubye abantu temujja kulonda nga baagala bakendeeza ennamba basobole okukabba. Nze obwedda mbalaba nga bwe babala bwe bawaawo nalukoola omuntu olinza otya okuŋŋamba nti omuntu afunye obululu 13, 27, 28 ekinene ennyo afunye obululu ku nalukoola alaali kale katugambe nafuna obululu 69. Nojja n'ogamba nti nalukoola afunye obululu 47 oli obululu 7. Naawe returning officer n'oteekanga mukoogera ekyo kugamba nti banaye kino musooke muleete ku dialafomu zizammwe tukompeyalinge wenaale muleeta owa antileeta owaanileeta tukompeyalinge. Lwaki gwe okakasa bwe kiba nti gwe gw'olina okakasa eyiyo gwe tukwesiga tutya ate ng'ekyatuleseza copies ez'enjawulo ffenna tumaakinge naye n'ogaana? Ekyo kitegeeza ki? Nti ekitegeeza kiri Museveni kye yayogera nti ne bw'ozina ssaawa 24 be balina ekisembayo. Kubanga ekinzigisaako kopi nga ne gundi polling gundi wo ataddeko omukono ow'oku station gwe watumyeyo nga electoral commission. NRM ereete, FDC ereete, kuba naye abaddeyo ne ba agent. Tukakase ddala 7 lwaki gwe olulina wekka ne NRM abalala bonna bayaaye? Naye gwe ogamba nti gwe yo yeesembayo teyina kutunulwamu. Meaning n'obumu obukadde 10 omulangirira nze ne ndyoka ngenda mu kkooti tuddemu tubale bye saavuze. Ekyo nago tulina okitereeza naye nga tekisobola kutereera by words. Olwaleero akalulu k'ekawempa abasajja batidde buti nakati badde baagala kabba bagenza okuwulira enduulu nga nnyingi ebweru. N'olwekyo baganda bange tuve mu kuliisa ebijanjaalo empiso, bino si bifo. Wabula tulina okwebuuza ebifo bitugasa ki? Bw'oba ozze olw'okuba owulidde enduulu abantu nga bangi n'ojja oyogerere mu gundi mu lukuŋŋaana Kyagulanyi lwe yakubye weero ozze okwogera oyagala kifo kitugasa ki? Omazeemu emyaka emeka? Kiki ky'okoze? Ebintu ebyo bikulu nnyo.